أرزق. يسلمك. Okay.
没事。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah.
هواي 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 بفوت سودي وموت موكس بيجيبينا Ele acha que as vibranas o que eles vão fazer vai estar no onde vai ligar na igreja de um lugar que se vai fazer. Na tua ansiedade,
abantu baffe bonna abakubye amasimu n'okuwa ebirowoozo byabwe ndowooza kikulu nnyo era tumaza kwala FM kuwaba amasi ne gavaayo tuba tufuna omukisa okuba nti ffenna tuba tuteesa abawuliriza anaffe abali kuno bozi ndowooza ekiri kkiriya kusookera ddala kwe kuba nti nga pulisipo bwe yagayidinga okokasi yaffe communication eyo neefuluma nti wendo ziri oddo kikola yaggalirwa opposition kyekiseera okukuba mu kifuba n'ogamba nti ziguddewo peegi empya ozi waliwo munnaffe avudde kibuli yaabo akubye n'ategeeza abadde endaka ensonga z'alaga naye ndowooza ye yakuma okugoberera ku ssejjiri naye gyalamutegeeza nze ndi human rights minister ate munnamateeka ayamba abantu kubwereere era ng'ovudde ku bassejjiri olw'okuba nti bo baali mu kamera waliyo emisango emirala egiwerera ddala bombo court martial bakajja y'abaana 38 naye tebakkirizaayo kamera ebasoo basobola kumanya abaana abo bakwata kuva mu kisenyawo misaidi z'omuno nga bajja babateeka mu drone nga bajja ku mirimu gyabwe ete osobodde okubeera nga basinga tuse tubajje mu myezi gino ate waliwo n'abaana abalala musango gw'amagala kumanya mukama wange ono kanso nalukola buliko nnyo tugubaddeko ffenna naye ebyo endala gy'alina okulaba nga ntunubulira nti nabo bakyali mu kkooti abo nno bawera ddala 11 era nga nabo bakyagenda ddala mu maaso n'okuwozesebwa era nga ffaire yabeegeze ku ICD court tubala n'okulaba nga kituufu bavaayo ba Olivia Lutaya bakamala mukomera emyaka egisukka 3 ng'omusango taata nabo gugenda mu maaso gashamimmale ne sisobola kutuula butuuzi era nga 15 epo tugenda kujjayo tufune ensala eyo okulaba nga bannaffe beeyimirirwa tewali ddembe ly'osobola kubeera nalyo kobeegwa kubye ng'ova ekibuli ebyo nno obyogera kuba toli mu kkomera naye lwe bali kukwata oba ne bakwata omuntu onaamutwala mu kkomera ojja kumanya omugaso gw'okubeerako ne munnamateeka asobola okudduukirira n'aleka buli kimu so ekyo tukitwala nga kikulu mu NUP waffe ng'abalwanyirizi b'eddembe ne bannabyabufuzi abaagala enkyukakyuka so mu biseera ebisinga tumeramu ate ne bannakampala bantuma nebanga bashamimu togweranga mu kisenge kya paalamenti n'obuliraeyo nga tetumanyi nabyeba kubanga ekyo kitusuubiza era ekyo nkikola posi n'akalala anjagalamutegeeza nti ekibuli wennyini olunaku nga lumu maaki twaliwoawo nga tusinkanya ekibuli women committee ate nga nemabegako tubadde n'engagement nene nnyo ekibuli yaawo emikolo egisukira ddala omukaaga ne mu eriya z'ekisabira eggwanga lyaffe n'abami okubeera abasaale kuziyiza akawuka ka mukenenya okutambula tubadde mu buli ango zonna tubaddeko mu churches all saints tusigale trade groups ez'enjawulo kyemmanyisa bamukama wange oyo ayongere okugoberera naye bw'aba ng'alina information yona gyeyandyagadde okuleeta oba ng'alina ttiimu yonna gy'alina ffe tuli reachable kubanga tulina categories 3 mwe tukolera tulina issue ya kooti then tulina issue ya mama kids twa zibalo kiganga 6 March mama kids in fact gakusa omukisa guno sizinoda simanyi kupala ife munoza naakulekerawokko mama kids zino tuzigabira abakyala abali mu bwetaavu nga bagenda okuzaala waliwo abakyala bali kati basobola kugula mama kids nso omusawo tasobola kukwatako okuzaala nga togirina ate ennaku zino nga wetulaba ebyenfuna n'abaami baffe bambi olumbaka lubirizibwa omukyala n'atuka okusindika naye nga talina mama kiti eno so mu ofiisi y'omubaka omukyala owa Kampala kino twakikoledde abakyala n'abakyala abaliko obulemu abamu tebasobola nakuva waka musobola okutukubira essimu ofiisi yaffe ne tugyezi ne zitukira ddala n'omutwale so tugaba za bwereere era yes mama kids singo singuleka abakyala ng'alina obuzibu mu kuzaala oba ng'alina obuzibu okufuna mama kiti eno olw'embeera y'ebyenfuna oba omwami waliwo okusomoozebwa oba ye emirimu gye gigotanye owamama bashami mu malende mama kids zino tuzigaba osobola otukubira oba n'ojja ku ofiisi zaffe nga empe n'otuwulira ne tuba nga tuzireeta mu areas era twagambe n'abantu okwetegeka mu groups ez'enjawulo tubeere nga tubaleeta mama kits zino nga tuzigaba ku bwereere kino nga tukikoze ku lw'abakyala abali embuto n'okuyamba era nyombi ejja kukkiriza mama kits zino 2 kuba sisobola kuleeta kigandala wano kyonna munagamba nazze kutunda mama kiti mama kiti zizino zawerengera zireka wano 2 ojja kuziwa abawuliriza ba Pearl FM abali mu bwetaavu bannage oba twali mu bwetaavu bambi tozino mukyala nga asuliridde
changa suri de mukuru nyo mumu maja muna zia bila program chi oba mumu jo ko eh abacha aha zizo masha Allah so byeri mu ku program ze twaje jaga doktegezo we chibuli ateke mu misafu tetubola Kampala omuchara kwe bya machara tugatira wa mu binjo muchara hizo kuba avante na hizo kuba likuru nenga ino obuzibu tujja kwechisha tusobadde musobozi bwaffe twasala okasente katufuna Kampala ne tutoleka ate tu design mbachara ngate era mu tusindikamu Mishira na kuna nipo? Yes, sir. Nafeto kwa kwa sa. Yes, sir. Ya pano kwa Afrika. Wakili obadde mpachi. Yes, sir. Nina nyomu programu zo silamu waneno. Yes, sir. Programu za free. Zenja uradala muramadha nyomu. Yes. Kwa kwa sa. Tuwale tu pushinga nyo. Na hapa silamu wanabu na wabila wanu mwasitano. Waka wabuntu nye tukutose. Actually, alhamdulillah, bali nakuleta ensonga kubanga konsitano y'omulundi guno. Twasaze nga ofisi yomba ku mukyalo wa Kampala ti abaana abawala abagenda okweta ba musitane. Omukyala anaba agasigaddeko anatuka ku finals. Tuyina ekirabo ekyenjawulo kye tugenda okubanga ate tumuwa. Nga kivudde mu ofisi yomba ku mukyalo we Kampala. Kumulundi guno ensitano nga batuse tukola emabega. Kumurundi guno era twasaze ne tugamba nti omukyala eyetabye mu nsiitaano eyapaala FM obawangudewatawangudeleka satu kwa ku finals omukyala oyo tugenda kubeera nga tumuwa ekirabo ekyenjawulo fenga omubaka omukyala owa Kampala ekiweeyamu bwaffe tugenda kubeera nga tumutuukiriza ate tulina n'ekyenjawulo singa omukyala ate abeera nga yawangudde ate ekirabo tugenda kukikubisaamu emirundi ebiri so n'olwekyo Owe ya mtubu kora, nga shami maleno mbako mchalo waka mpala, chilago chyo mchala asinza, chigenda kube nao, mwusitano, nga tugenda kutuizu ya mwusa, nga mtuzenga tukura. Tuwe ya tuyaze kuna po. Uwe malukiza nukujana kuse mwende Patriot. Amina. Amina. Mwabili imbalazi.